Abatuuze ku kyalo kikwanya bimu district y'Ebuyukwe bagudde mu Entisa, bagudde ku mulambo gwa mutuuze munnaabwe nga yali Eyabula sabbiiti nnamba emabega. Abatuuze bagamba nti omulambo gwa munnaabwe gwe basanze ye Godfrey Bagagga bagusanze gwatemeddwako ebigere. Amanya agange nze sanda omondi omutuuze w'oku kyalo kikwanya bi tufunye ekikangabwa ku kyalo kyaffe omutuuze munnaffe omu amanyikidwa nga Bagagga Godfrey abangi gwe bamanyinga Chiriba oba Bomu asangidwa nga afudde era nga bamusonsese mu kapanka. Sente bw'ekyalo ekyo kikwanya konde kize Storm agambye nti kikuwasa ennaku kuba nti mukyala w'omugenzi ayogedde leero nti bba yali yabula dda okumala sabbiiti nnamba. Mwengeze mu bbaale gye tunywa omwenge wabaddewo omwami omu mu bbaale gye tera okunyweramu bamuyita Pawulo. Pawulo oyo n'agamba bwe kiba bwe kityo omwami oyo yajjanga ku lumbe lunaku lwe twaziika mutuuze munnaffe gwe bayita Sebadduka twanywa wano omwenge mungi naye n'agamba nti bannange nzeeko ewange siri bulungi mukazi wange angoba naye omukazi oyo n'akamala naye emyaka abiri. Abayisiraamu mu ggombola y'ekitenga e Mubende badduukiriddwa n'ebintu ebinaabayamba okuyita mu Idi Adduha mu kiseera kino ng'ebbeeyi y'ebintu ekyekanamye. Sebufu baana ba Kintu katwa ebisingawo. Omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Mubende mu Paalamenti Hope Gulani yanakazibwe ng'ali wamu ne disitulikaazi wa Mubende Sheikh Edris Ssensuku badduukiridde abayisiraamu mu ggombola y'ekitenga ebitologo ne Madudu n'ebintu ebigenda okweyambisibwa ku yidi esuubirwa okubeerawo ku lw'omukaaga lwa ssabbiiti ejja. Sheikh Edris Ssensuku ategeezezza nti omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Mubende Hope Gulani yanakazibwe yakwataganye n'ekibiina ekya Umoja Helping Heart ne balyoka badduukirira abantu bano n'ebintu omuli obuwunga, omunnyo, omuceere, olw'embeera ekalubya ennyo ey'ebyenfuna mu kiseera kino nga n'omusana gweyaka Mubende obutasalako oguviiriddeko abantu okubulwa emmere. Annyonnyodde nti enteekateeka eno egenda bayamba byansusa okusobozesa abasiraamu okutuukiriza emikolo egya Idi esuubirwa okubeerawo ku lw'omukaaga olujja era ng'eno bagenda kusiiba ennaku kkumi. Wano w'asinzidde n'awanjagira bannamubende bonna abazira kisa okwongera okudduukirira abasiraamu mu kitundu kino babasobozesa okukola Idi yaabwe n'okusiibuluka ennaku zino ekkumi ze bagenda osiiba basobole okufuna empeera. Sebufu baana ba Kintu CBSFM Mubende. Uganda basabye abantu ba Ssaabasajja Kabaka bagenda okudduka emisinde egy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwenda Mutebi ow'okubiri enkya obutakoma kudduka buddusi misinde wabula beetabe ne mu lutalo olw'okulwanyisa nawookera wa Mukenenya. Abaka bano bagamba nti buli muntu yandisaanidde okwetaba mu misinde gino olunaku olw'enkya. Omuwanika wa Kabunduka awakabondo kano era nga ye mubaka akiikirira Busujju David Lukyamuzi Kalwanga atenderezza nnyo maasomojo lw'enteekateeka y'emisinde gino egy'okujjukira ng'amazaalibwa ge gy'agambye nti giyambye nnyo Obuganda okugenda mu maaso. Twagala okukubiriza ennyo Buganda abantu bonna bali mu masaza ag'enjawulo mu Bwakabaka bwa Buganda twetabe butereevu mu misinde egyo. Katikkiro atukubiriza ate beene bw'abagambye teri kuzza mabega tuina kuteka mbutesi maanyi embeera enyume naffe tugamba ndinga satu abaka bonna aba Buganda kokasi tugenda kwetaba butelevu misinde ejo mujye mutwegatteko. Aisha Kabando mbako mukyalo wa disitulikiti y'Butambala agambye nti enteekateeka z'emisinde gyongedde okumanyisa abantu ba Ssaabasajja akabaata akali mu bulwadde bwa Mukenenya. Leka tuli ku kiwende ekigamba nti twagala kulwanyisa sirimu tumufulumye oboolyawo kirowoozeka nti bbiri asatu walituukira gale tukyalina abantu bafa nti bafuna kawuka ka sirimu so Ssaabasajja tumwebaza baffe era twagala okukubiriza Obuganda bwonna bwe mpita Obuganda siita Baganda mpita abantu bali mu Buganda mwenna okubeera nga tujjumbira emisinde gino tubeere nga tweetabamu one ku lw'obulamu bwo bwodduka nawe obulamu bwo bw'obuyambye omutima gw'okukola exercise n'ekirala tu fundraising okusobera nga tutaasa bannaffe abalina embeera ezo.
Ye kansala chikira kasubi na mungona kuluchikula gombala edubaga Ronald Semaganda nga yakulile somero lya Namungona High School aguze mijoze jemisinde jamazali bwa Gyakabaka chikumi chiramba nga agenda juwa abayizibe n'abasomesa beta b'emisinde olunaku olw'enkya. Abantu basabasajja Kabaka e Masaka n'ekyotera mu Buddu basuze betesitese okuwanukula omulanga gwa beene okwetaba mu misinde. Omusasi waffe Sozise Kimpirwazi kagatuwe. Abantu basabasajja Kabaka mu ssaza lino ery'e Buddu mu ggombolo y'ekyesiiga beteeseteese bulungi okudduka emisinde olunaku olw'enkya, kyokka ng'ekizibu ekizzeewo kwe kubanga emijoozi emingi egyagabibwa mu bitundu by'ekyesiiga eby'enjawulo. Abantu basabasajja Kabaka baajuguze gyonna obutalekawo wadde n'ogumu, ng'era mu bitundu omuli e Malembo ewa mwami Kyazze, ekyesiiga baamunaanika ewa Kirumira Edward, n'ekizatta Deo Mundeba ssaako ewa Kajerero echa namukaka, emijozi jonna tewacha alina gumu, ngane obo ine nsimbi ezulu wagule mitu ale etano wakumi toina oja wadomu jozi. Kirumira Edward echesiga manyidwa nga musoro nga yomukubade batunda emijozi jino asimye nye teka teka Ssaabasajja Kabaka chokera na agama tinona kuruencha bagenda kubukereza nkokola okweta ba mu misinde nga bali wamu mukujumbira omulanga ogwa Ssaabasajja Kabaka okulwanyisa akawuka ka mukenenya sirimu. Tokwebaza Ssaabasajja Kabaka okututeera enteekateeka eno ey'emisinde gino, era tuwane ekyesiiga bamunaanika ewange emijoozi gyonna gyaggweddewo n'oba ogyagala ku 10,000 tokyayinza kufuna. Yo mu ggombola ya Ssaabaddu Kagolo mu bitundu ebyekaliisizo emisinde gya kusimbula ku ssaawa 2 ku kitundu ekimanyiddwa nga Sipooti Highway mu kibuga Kaliisizo, ng'era gino gigenda kukulemberwamu omwami wa Ssaabasajja Kabaka atwala eggombolo eyo mulangira wa Ssajja Graham saako n'omubaka w'essaza ery'ekyotera Lukwago John Palanyi Paul, nga bagamba nti kino balina okukyenyigiramu kubanga ekyuka ekyamukenenya kyajojobya nnyo ebitundu ebyo. Kulwa CBS FM, ndedi yobu jaji. Mwenda mtebi owo kubiri, banna ntebe, bamaliriza okuteka teka ebifebi enja uro, webagenda okusimbula okudukira emisinde, okuduka okukulu, kwa kubera kumbuga ye gombole ya Ssaabaddu Katabi, kumwalo ogwe Kasenyi, kukasawe akakoni bati enkumba, kuchalon kumba bufulu muzoni eiti wanse ganye, mumuluko ogwe Nalugala wategekedwa emisinde, abe chisubi bakusimbula kukabana, nga bonna bakakasizza nti we zinaawerera ssaawa emu ng'emisinde gyabwe gitandise. Era amyuka omwami wa Kabaka w'eggombolo eno ya Ssaabaddu Katabi atutegeezezza nti oluvannyuma lw'okukakasa ebifo bino bakozeewo enteekateeka ey'enjawulo, nga emisinde gyonna olunaakomekerezebwa bwakubaawo emisomo egy'enjawulo egikwata ku mulamwa ogw'emisinde gy'omwaka guno. Nze Lumala Mulumba, omyuka wa Ssaabaddu avunaanyizibwa ebyemizannyo mu ggombolola eno. Oluvannyuma lw'okudduka waliwo emisomo naddala ku mulamwa abaami tube basaale mu kutaasa omwana omuwala ku bulwadde buno obwa siriimu. Kati ekiseera kye tulimu kizibu kubanga emijoozi gyennyininnyini bagitubuuza, emijoozi giweddewo, abantu batubuuza emijoozi gyonna gyonna gigulibbwa mu ggombolola giweddewo. Ebyo nga bikyali awo, olukiiko olw'okuntiko olutwala ebyobusuubuzi mu Ntebe olwa Entebe Business Summit nga luli wamu n'abasuubuzi mu kibuga Ntebe bakedde kudduka misinde egy'okukunga bannantebe bonna okweyiwa mu musomo ogutegekeddwa ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'omusanvu ogusuubira okwetabamu bannantebe bonna, nga akuliddemu enteekateeka eno Mugabi John Socrates bw'atutegeezezza. Erinnya Mugabi John Socrates mukulembeze Uganda National Chamber kama sana industry, kubanga omulamwa wa business summit ne yokunegamba tuzimbe ekibuga ekirimu emikisa. Leero tudduka nga tugamba osobola okuwagira munna Ntebe, osobola okuwagira business ya Ntebe, osobola gazi ya katale ke Ntebe. So gwe mulamwa gwo kudduka kwa leero, naye nga gwetegekera ekintu ekikulu ekiriyo nga 8 ku Panel Beach ku CBS FM eyobujjajja. Nze Jojulia Mkakoza, Ntebe. Mubufu bwe mu nga bannamawukula n'obuganda bonna bwetekeratekera olunaku olw'enkya okwetaba mu kudduka emisinde gy'amazaalibwa g'omutanda, omubaka omukyala owa disitulikiti y'e Ssembabule Omusumba Mary Begumisa atonedde abagenda okudduka mu ggombola y'e Musaale lw'ebitakuli Sseddume w'ente n'emijoozi egiwerera ddala. Jimmy Ssekabiito y'abirina.
Omubaka ono msumba merebe gumisa agambye nti enteno abadde alina okujiwayo eri abaddusi bajirye kubanga yajibasuubiza ku misinde ejaliwo omwaka oguwedde ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogwe 11. Omubaka merebe gumisa kuno ataddeko n'emijozi mingi ddala ng'ayagala abantu badduke nabo okulaga nti bali bumu ne Ssaabasajja okulwanyisa ekirwadde ekyannawookera wa sirimu awamu n'ebirwadde ebirala mu bitundu ebirala nga mutuba gumu Lugushulu, Ssaabaddu, Matete, Ssaabawaali Mijwala na walala. Abantu ba Ssaabasajja basanyufu era beetegese olunaku olw'enkya okubukeereza enkokola okusobola okudduka. Bo abantu ab'enjawulo bebaziza mmere beegumisa olw'okulaga ekifaananyi eky'omukulembeze omutuufu ate n'atemotyamotya buli kadde n'avaayo n'awagira enteekateeka z'Obwakabaka. Jo emijozi mu bifo wonna we gibadde gitundibwa gyaweddewo era abantu ba Kabaka bangi baginoonya naye tebagirabako. Tiimu y'essaza Mawogola nayo egenda kuddukira olw'ebitakuli era oluvannyuma akawungeezi ya kuzannyamu omupiira ogw'omukwano ne tiimu ey'olw'ebitakuli. Nze Gimeseka Bito ku CBS wano mu ssaza lya Ssaabasajja Mawogola. Abigasi abakibinge Coffee Farmers Cooperative Society mu district y'e Bukomansimbi mu Buddu bajukiza President 70 abasuubiza eky'okubazimbira oluguudo lwa kolaasi. Omusasi wa Mbaraka Sebufu Junior ya bidina. Gwali mwaka gwa 2017 eyali muna DP ebiseera ebyo Minister Florence Nakiwala Kyingi bwe yali yeebaza Katonda olw'okutuuka ku kula lyobwa minister mu gavumenti ya NRM. President Museveni yasinzira ku mukolo ogwo ebuyoga mu kibinge n'asiima bannabukomansimbi naddala bannakibinge okwongera omutindo ku kirime eky'emmwanyi bw'atyo n'abasuubiza nti oluguudo oluva ekyabakuza ne luyita mu kibinge okudde Matete Sembabule lwa kuyibwa kolansi olwe mwanyi yaabwe etuuke mangu ku katale. Kati abalimi mu kibiina ekyo ekya kibinge basinzidde ku mukolo mu lukiiko lwa bonna olutuula buli mwaka ne bajjukiza President Museveni nti ekisuubizo ekyo tekituukiriranga era ssentebe w'abalimi mu kibinge Soweedi Sserwadda ategeezezza nti bateekamu ensimbi nnyingi okutambuza emmwanyi zaabwe olw'enguudo embi. Da mafuta gali waggulu naye oboolyawo tibaali tuuseyo beeganya okujja ewaffe mu kyalo rebutiika emmotoka nga 12 bambukadde kumpi 10 n'abasuubuzi abaali agadde okujja abagula abatali ba kibinge Kofi batyayo olw'empompogoma z'ebinnya. Gavumenti yali tuyambye batukolera oluguudo olwo olw'amatete kyabakuza. Geoffrey Kayemba Solonga imbaka akiikirira ekitundu ekyo mu Paalamenti. Enfunda nyingi awuliddwako nga jukiza gavumenti ku luguudo olwo nga kakati oba oliawo keyegattiddwako eddoboozi ly'abalimi oluguudo olwo lunaayibwa kolansi olwo Bukomansimbi n'esobola okutumbula ebyobulimi nga bayambibwako enguudo ennungi. Kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Ensonga z'ettaka erigambibwa nti lyakumpanyizibwa okuva ku b'ekigo ky'eggombe mu disitulikiti y'e Butambala ziranze ng'akana abakulira ekigo ky'eggombe baagala ba Town Council y'eggombe bave mangu ku ttaka ly'ekigo. Patrick Serugo ya bidina. Kino kiddiridde ba Town Council y'eggombe mu disitulikiti y'e Butambala okuwamba eka y'ettaka ly'ekigo ky'eggombe ne bateekako akatale bo ab'ekigo ky'eggombe kye bawakanya nga balumiriza Town Council y'eggombe yesenza bwesenza ku ttaka ly'ekigo mu lukujjukujju. Ettaka erivuddeko okusika omugwa diri ku kkubo mu tawuni y'eggombe Butambala nga ba Town Council eyo baateekako akatale aka buli lunaku nga bagamba nti baafuna liizi ya myaka 49 okuva eri abakulira ekigo kyokka newankubadde bo gye bagamba nti liizi yakatambulako emyaka 5 Town Council y'eggombe tewanga ku kigo ky'eggombe wadde omutwalo gw'essente nga kati abakulira ekigo ky'eggombe baagala Town Council bavire ku ttaka lyabwe. Saba Kristu w'ekigo ky'eggombe Kigozi Joseph mu kwogerako ne CBS agambye nti liizi aba Town Council y'eggombe gye boogerako teriiyo kuba n'ab'ekitongole ky'eby'ettaka mu ssaza ekkulu ery'e Kampala tebalinaayo kiwandiiko kyonna ekikwatagana ku nsonga ezo. Kigamba okuba nga ba Town Council y'eggombe baatuuka ku ntegeeragana n'eyaliko mukulu w'ekifo n'abawa ettaka eryo bateekeko akatale kyokka ensonga tezaatuuka mu bakulu mu ssaza ekkulu ery'e Kampala era Ssaabakristu Kigozi Joseph agambye nti baagala kimu Town Council y'eggombe bavire ku ttaka lyabwe ekigo kiri ekulaakulanyize kuba kirina ebizibu bingi eby'okukolako. Kyokka mmeeya wa Town Council y'eggombe Butambala
kali dirunuma mukogera kone CBS akiriza twali wenso byeza akolibwa abakulembeze ba town council ye Gombe nagamba nti agenda kubiteeka mu amaanyi batuke ku nzikiriziganya n'abekigo kye Gombe kula CBS nze Patrick Serugo. Bana Uganda bakubiriziddwa okwema nyinzi okusoma ebitabo okwongera okumanya ebyafaayo by'eggwanga lino n'okunoonya engeri y'okwettaniramu ebyenkulaakulana ebireeteddwa tekinologiya ow'enjawulo. Omukulu w'essomero lya Peak Eklat Junior School Kabale Bugonzi mu disitulikiti y'e Kalungu, omukyala abateganya Esther ku lunaku lw'eggwanga olw'okusoma ebitabo olukuziddwa ku ssomero eryo yakubiriza bannayuganda banyiikirire okusoma ebitabo bwe batyo. Ate nga bwe mukimanyi bulungi nnyo nti ng'onookweka omuddugavu ekintu okiteeka mu buwandiike. Kati gavumenti bwe yaba ensonga eyo yasalawo okuteekawo olunaku luno mu masomero mu ggwanga lyonna lubeere lwa buwaze. Kati nno wano ku Peak Eklat Junior School ale kibadde kya nsusso nnyo. Olunaku tulukuzizza bulungi ffe wano nga bw'eri empisa nga tuli mu Bwakabaka bwa Buganda tuli mu ssaza Buddu tusoosowaza nnyo olulimi lwaffe olunnansi. Abayizi b'essomero eryo basomye empapula z'amawulire n'ebitabo mu nnimi naddala Oluganda n'Olungereza okujjukira enteekateeka y'olunaku luno.